Mbalamusizza mwenna abandaba abatulaba amanya yenze Kyakozi Farouk wano wendi ndine Ismail ono kampeni zaggwa bulijjo agamba nti akola kino nekino kati tuzze tutegeere ekituufu ono bikibyabwe ozudde ti lino Ismail blog atalimba bablog omanye emirimu gyabwe abalala simanyi baddule bagiraga abantu bagamba balina follow back position balina nti Ismail nsabiriza Faruku onsanzewa wano wonsanze eno bagiyita Ajamis Masjidi esangibwa kwa Hamu Towers e Nakivubo era ng'okugirinovatinga alhamdulillah omulimu ogwo gwankwasibwa Hamu Group of Companies under mukulu Yasini era ndowooza nga Aji yakoze eki yakkiriza nga bakukwasa Isima bakukwasa company kuba kati twetaaga otegeera Isima yagukola oba company oba Isima ina company ya Isima yegukola nga ne Isima yennyini in person mbeerawo nga nkola nga leero kubanga nesanga nga ne appointment nyingi bw'obeera company CEO ate gwe okwasaganya meeting naye nga ku free time nze njagala nnyo siigera onsanga nga mwendi muno nkola n'abakozi bange. Guno omulimu bagunkwasizza okutereeza omusigiti guno ogubadde gutonya gwonna ogulaba waggulu tugusibye bulungi nnyo tugenda Aji yagenda guteekamu kakapeti wansi gutuuza abantu bangi nnyo kati ngenda kudesigningira eno mimbali ebadde ya gold kati nga bateekako obuntu bwa gold katugenda gikyusa esigale ya gold naye mu different what gold naye nga tekuli buli obuuma then bw'otunula wano olaba nti no ono ebisenge bya paste tugenda maintainingamu grey instead of this tugenda biteekamu light grey amakinye bano bakozesa balina chemical gye bateekamu obuntu ne babukwasa ne kale ya gold twakabujjako buli awo bumasamasa bulabika bulungi lwakuba tukyanoonya oba gye buli bwe bunaabaayo tuyinza obuzzaako omuzikiti guba gumasamasa bulungi kati kino kyekisenge ekibulayo naye bw'oba olaba wano eyo nga mukozi wa comeback construction tukyabulamu ebintu bingi nga engatto si kirungi muntu kukoleramu ki mu bigere eno kampani mpya ekyokumutwe giraavu z'engalo ebyokunyindo galubindi z'amaaso kubanga ono Rayimu alwaza kati neetaaga okufuna emirimu babe n'engatto nti ekintu tekiyinza mukoona ali insured ne kati wano asiiga under risk anti bwebeera naye ngaebyo byonna tusuubira bikola ki obituukako naye nga bakabi era oba olaba kati kino bakiyita sanding kati wano awawula ekisenge yakisitiiminze okubuza buli katuli okupima ensonda ziri smooth era bw'okwatako owulira nti ziri ki muwana abannayuganda olwo oyingira wano tetunnamala tetukikuuta tusooka ne tukiskurabinga nga tukianze nga wali ng'ekyo tukiwawula ne tukisitiiminga tutabula Rayimu ne tukisitiiminga okuzibikira buli katuli akali ku kisenge then ne tumala ne tuwawula okitegeera ne tuteekako undercoat sikunyonyodde tuba twasooseeko bwe tumala owawula tuteekako undercoat then undercoat ne tuteekako ne tusitiiminga bwe tumala ositiiminga ate ne tuddamu ne tukola ki ne tuwawula bwe tumala owawula ate ne tuddamu ne tuteekako undercoat olwo ne tuka tukwapulayingirako kala yaffe eya siliki grey siliki mat eyo yonna tugikwapulayinga kati wano wonna tukyadevelopinga kisenge kubeera comfortable kubanga tusobola okiteekako paint yaffe tugenda kukozesaako paint bamuyita charcoal grey nga wa silk asobole omumakinga amataala nemimbali ne kakapeti ketugenda oteeka wano oluvannyuma olwo abasiraamu by Friday jja batuule anti kyekyo olina oba omanyi okuwawula ate nga toyonoona nsonda kati oyo mubi nnyo mu kuwawula n'okusitiiminga abisoma era nga ne ministry ne directorate of industrial training yajjidde ku live neeraba ebintu byenkola ne bampita era bagenda kunsatifyinga kampani efuukemu n'essomero nga n'okutikkira nkola ki ntikkira
kale bazze bandaba emirimu gyenkola wenkugamba isima siri musabirizi gino emirimu nagisomera emyaka egi mu lulimi Oluswidi. In fact nze njitegeera nnyo mu lulimi Oluswidi kati nina okwenkopalatinga Oluganda n'Oluzungu kuba Oluswidi lwanneerabiza Oluzungu. Yes, kati government neŋŋamba otraininga irigale jangu tukusatifying era kati ndi mu kunoonya ebibuzo byange byeri akuba bansala ku social media mbiwe abeeno babigatte nkole ne affidavit kuba nakyusa amannya kati baŋŋambe tekirina buzibula okola affidavit tubigatte tukutikkire. Industrial Directorate of Industrial Training was certified by Parliament Act era nebanga kati government egitume ye UNEB nga olaba UNEB ate kati ebyemikono babitadde mu masomero kompalusale kakati awo nkolakana ne directorate emirimu no gikola obulungi tukusubira ogenda mu masomero osomesa abaana nedda bano bennyini bendesa aba comeback bwe bamala okunsatisfyinga ku kitongole ngenda kusoma kati bwe bamala okumpa certificate ngenda kuba nzikirizibwa osomesa era n'akatabo nkayina leta akatabo kange mark okitegeera. Yes, kati government yandabye. This is not a joke. Mumuddawo mbuyisima nsaba. No, I'm connecting myself well. I'm connecting what? Yes, myself well. Leta akatabo kange okitegeera. Kakati kisenge tukiterezezza abasiraamu bajja ne basaala fe bagenda osabira essaala ennungi ebirungi bituyiikire kati gwonyiige olaba kana akatabo eno directorate kino kitongole kya gavumenti ekyateekebwawo kati eno epi ya abazimbi emitendera osoma emyaka weeks 5 mu emu kati bino byonna ngenda biyitamu ne gavumenti bantikkire kati ate nange awo mbe nga nsobola okukola ki okutikkira. Eno ye constitution amateeka genina okusoma mulungi nnyo era bw'olaba wano subsections ezimu zikulaga nga ku 21 nti bagireeta by act of parliament 2018 eri legal. Oyina okuba ng'okola ebintu bino ng'oli ki legal si kumala gakola ki gakola. Act ziri muno nyingi nnyo eziraga parliament we yagiyisa ate kino ekitongole kyatandikibwawo Idi Amin. Eno directorate Amin yagikola ki yagitandika naye parliament yaddamu negisatisfyinga recently. Eno ye UNEB ye Law Development Center nti ne bw'osoma ebyemikono n'obisomera wa mu Uganda eno yeyina okusatisfyinga. Yes. Kati isima comeback eno omwana ali eyo agamba bannange nkoze ntya isima oyo singa ngatako comeback ayina kola atya oba mwajjula ate tujjula nga comeback tejjula kubanga njagala abasiize 15,000. Yes, 15,000 mba presenting mu contact zenina ndi tuli abantu 15,000 naba youth wiki government ejja tu empoweringa singa okuddeyo ne munywa enjaga ne mukasinga mu 7 tetulina emirimu wegiri Uganda egenda mu social economic transformation. Tuyinza oba n'ebizibu politically but socially and economically abantu batransforminze obulamu kyobulaba olaba amayumba mangi nnyo gotalabangako biki before ne designs zotalabangako biki before. So omwana ali ayagala obegattako ayina kukola atya? Ankubira essimu twasazeewo tubaddemu ne registration fee ne uniform yaffe ng'ojja natwegattako kuba tuli practical okola naffe era n'ofuna ekyo ekikusaanidde okusinza naawe wennyini woolaba ky'omanyi. Tuba ne bakafulu nga woolaba oyo Seeka. Seeka tugende wano tumubuuzeeko Seeka mukwano gwange oyo. Yes, kati ono Seeka ye patana wange nga mulungi nnyo. Oli bulungi? Emirimu gigamba gite? Embeera eri etya? Embeera simbi wetuba nga twakwataganyeeko ne isima. So kino kikyo tuliko kati kino kikyo oliko bannyonnyole Seeka mbadde ndi mukola sanding kisenge kyabadde raf tusooka ne tukisandinga ne tukijjako ettaka eryonna eribaako ne twapulayingako undercoat olumala okuvaako ne tutabula whiting ekisenge ne tukiskiminga kyonna bwe tumala olirizo tukiskiminga
ne tuddamu ne tukisandinga. Abatategedde skimming kwe kubikka ebituli ebiri ku kisenge mwe muyita simanyi Jacob John Sigire n'aleeta langi n'amaala steaming abamu babiyita feeling. Feeling bye bino kati olulimi olutuufu abiri nnyo mba makanika kati wano tuli mu lulimi lwa langi. Kati wano laba we tumaze okugira okusandinga tugenda kuzzaako undercoat then tulyoke tuteekeko silk. Ye final phase. Mirimu mingi gye muteeka ku kisenge ekimu. Anti-quality. Omulimu omulungi. Kubanga guno we tukola omulungi guno gwe guleeta omuki. Eno yengeri yokka gye tusobola okwadvertisingamu omulimu gwaffe. Buli we tukola ekintu ekirungi buli anaakitunulako ajja buuza ani yakola wano nti Comeback Construction be baakolawo. Eya Ismat be baakoze ekintu ekirungi. Isima omusanze otya? Isima si musajja mubi. Si musajja mubi. Tukolagana bulungi naye ngere wakugamba. So kino kyaliko abavubuka okoye musandoza kintu kirungi kisinga okubeera ekirungi ngera wakunyonyodde nti tuve mu bintu byokasinga mu 7 gavumenti bikoze gene bw'omukasinga enteze tezeetoolako ente tezeetoolako tugenda kufunamu ngoze mu bya gavumenti just kujabuzi omulimu guno musuubira ddi gumala musuubira gumala ddi tusuubira ogumaliriza nga ku Sande kuba abasiraamu baagala saalirawo era baagala saala ate nga tumaze wiiki tweyanza nnyo tweyanza katweyongereyo wangisebo abaana bazadde bankubidde amasimu abantu okuva Bulaaya bw'oba waggwamu amaanyi jatukole take me for example jatutandike sente mu kusiiga nnyingi kyovula abasirimba buloga bayombera ki sente ondabamu mwekulya abantu bazimba nze isima kati oluva wano ngenda kukola masomero ezo Ziana International School zonna ebirimu haja ate kati okyambuuza oluvayo kisaawe accurate wano wonna yanga buli woolaba wavuddeko langi siiga kati isima akwegatta kale nokubanga amanyi nga tamanyi nga kafulu nga si kafulu oneegattako naye n'atamanyi nkwagala nnyo wobanga tomanyi ng'omanyi nti tomanyi naye ng'oyagala kumanya omanyi oyinza okuba nga oli mulungi oli mugezi mu kibiina naye ng'ojja leeti ng'oyagala lw'osoma gwe nkugoberawo nze nfunda n'omusiru ali committed dani omugezi eyeemanye ennyo abazungu ekyo bakinjigiriza bo tebayigiriza muntu nti olwokuba oli mugezi bayigiriza muntu ali committed. Abaana baagala okweyungako bajja ne bankubira essimu nze mbeera ku live ku mirimu gyange ne wooba muwala n'omuwala nno naawe nkola ki nkutraininga tulina painting guns tulina material mungi gwe tugenda okufuna nsuubira okudda student ndeete material muki mungi abantu mbalaga omusiizi kubanga awe omusizi si waatyo kati awe seka engatto ni kapsi ebigenda ku mukono ku nnyindo ku mutwe omusizi bamutegeera omusizi wa Comeback agenda kubanga wanjawulo ng'omuyita sente si za mukiwato nga mazina naawe omutunulako ng'alinga mujasi wa Amerika tugenda kweteekamu ebikola tuyita abazadde tuyita emikwano n'eŋŋanda jangu otwegatteko tetulina mirimu nti no tugenda kusuubiza sente weeziti ebyaffe biri nti ennyumba eri namugongo nti ye yeetaaga abantu aga nga nze ndeeta aba Comeback 5 obudozi bange ekizimbe kikoze ki njagala Comeback tube ng'amagye ga Napoleon gawamba Europe mu wiiki emu misana France lweggulo Spain misana Sweden olweggulo Finland misana Germany bwe bati so baganda bange abaana mwenna abali abavubuka baki ososola myaka asisosola ate nze nnyini nina emyaka 58 ndi mukadde naye wendi naye abakola twagala okeere so omuntu omutamiivu ojje ng'ontagalirako nze njagala bantu bakozi baisaawe mumba nazuukusedda tondaba yes naye ojje nga otuukere nze ne bw'otuuka eddakiika 5 tokola genda nze ndi wa time tombuulira nga mbwe enkuba yatonye sikimanyi nze rain drops teziŋŋaana kukola kakati isima bapainta be Uganda buzibu ki webabadde kubakati olinga agenda okuddamu basomesa obusomesa painta we Uganda teyevaluwinga mwamutwala nti omulimu gwa kisaazisaazi era kyova olaba okusiiga ogamba simanyi bosiko n'afungiza esaati simanyi budala n'atandika okukola ki okusiiga temwaguvaluwinga nti kintu kyaki era we natudde ne directorate eno bantadde kakiiko
akagenda okukola epi empya ey'abasiizi kuba bo epi gye baakola kano kaliculamu ya musiizi bano ba Picasso abakuba ebifaananyi naye si Kamansho ono akola esente tulina youths bali below 35 years ekitawanya Museveni mirimu abantu mbayigirize emirimu gya mutwe va ku bintu bya gavumenti abaana bonna mbatadde gavumenti tezituukiriza newoligenda mu America social services gye ziri mu America bonna bayina towabula nga bakayanira Obama care gavumenti terikolera bintu naye mutadde mbavubuka nti era simanyi Museveni ne bwokolimente ze tezikenderako tulina okweyimusa obe n'emirimu omuntu nakubira twagala seba oyinza okumpa ku mulimu sirina mulimu omumazeemu amaki nze isima sibalamu bantu maanyi ekitabo kyange wekiri buli peyinta muwandika naba peyinta kati bagenda mu 8 yes bankubira nenteeka ddawulo nze bwogamba nti ofunye omulimu entebe nina ab'entebe era ngenda tandika okugulawo branch nkugaye omwaka guno okuggwako nga kombaka ng'okyamumanyi tonsanze eri kololo nze nga mwe mupapira materialistic things simanyi isima talina mmotoka talina nnyumba omuntu akola kampani ennyumba kiba kintu kitono omuntu akola kampani emmotoka kintu kiki senga kampani eterera ne kampani z'emmotoka ziyinza otandika okumpeereza emmotoka for free so I'm putting the structure down omujega ate asanyukidde alina emmotoka mugundi alina emmotoka liability ejja kufa yes kyensuubira okukyusa mu industry y'abapeyinta nti bagenda mu Uganda tutuuka batunule ku musiizi wa langi omuwe ekitiibwa ng'olabamu abawala olabamu abakyala olabamu abasajja abavubuka naye nga omutunuulira omusiizi wange n'otegeera nti sente si za mu kiwato yes ngenda kuba muteekako insurance ze mmanyi omusiizi owange akoma lwakuna olwokutaano lwa jimu kuwuga munyiga masaagi kuba mmanyi guno omulimu gulwaza yes si sente nti isima wange agawala ennyo nedda obugagga bwannemaalema dda obugagga si bwa buli muntu anti wano bonna boogenda okwata mugamba simanyi isima yatalina buli gwokwata omukwatira miti nze nzeka gwosanga gyembeera balabe laivu zaabwe ne odiyo gyonna okwatira miti simanyi enkuba weerijja gye mulidda kane bagaa isima talina mirimu abantu abaŋŋamba tebalina mirimu interview bazikolera mu mmotoka bano bonna abaana bali wano abali interested bajja kujja jangu wanamma omulaba wakwata omuyiko jangu omulaba nti nno saawa yonna atandise muki kakati gwe wonooviira e Dubai ku myaka gino ne bw'atagenda mu ssomero onoogenda okujja myaka 5 ng'ono kabaka mu kubalanda ng'ate gwe yalemu ono yagenda okuwa muki they are natural professors n'omusanga nga teyasoma naye wallahi ng'awayalinga kati oyo ddoga agenda ba mubi nnyo yes ate kyenjagala abantu bategeere okuyamba tekuva ku bagagga nze nina sente Faruku onsanga muna zange zakunywa I live a simple life nagenda ebweru sente nezimbula naye amagezi tegakola ki tegambula neŋŋamba kankwata amagezi anti naye nga kyebatamanyi eri najjayo ki nengateeka wa mu maaso naawo Faruku obinaba bigenze bulungi ebya kombaka ogenda laba kombaka ng'egenda Sweden okubenchmarkinga gye nasomera yes Sweden tekirinaako buzibu era mbagamba nasomera Sweden kati nkolera Uganda njagala genda Sweden abasiizi bange babenchmarkinge mu ssomero mwe nali Sweden ejja sanyuka olabe kombaka ng'eri Sweden yes ne kale sebo Faruku naye kyoba obimanya kimu okubuloginga nkubuloginga positively era kunkonectinga buki buconnectinzi era waliwo reason lwaki nkeera kumaki kumakya abaana bange obalabye omulimu ogulabye kati olina oyiga ng'oli buloga kati bagenda ne babitujjako tebabitujjako twali tuzeeko
kati twoba onookola ki nze gye ndi eno nkola Museveni ne waatampa wadde 10 peace emmala atekewo peace ajja laba nga nze nsiiga okuva e Mashariki mpaka Magharibi okitegedde kale Ssebo Faruku neyanza nnyo ddala okujja n'onkyekingako eno gye nkolera abantu bategeere bali ku ki isima kino kyaliko kyendiko nti ndi wamu ne gavumenti gye nawagira kyendiko babuuze ng'okolako interview miti mu mmotoka simanyi mu buki nze onsangawa yes I am proud of everything I have lwaki ntuula mu muti nti ate isima talina maka naye buli walikolera interview onsanze ku mirimu materials weeziri ekifo kirabika bulungi kikulagidde ddala nti kampani ekola eri serious teri muntu ayinza kukuwa kizimbe kyo kikole mu masigidi nga tamanyi byokola yes tegunaggwa naye nawe ogulaba nti guli under a very good work mwebale nnyo mwebale bannayuganda mukama abakuume abalina abalwadde abasaasira abafiiriddwa bwe tutyo bwe twajja ku nsi mukama waffe waba tuyise tulina okukola ki noonya amaanyi oddemu tusituke tutambule njagala mukama katonda abakuume ne famire zammwe nammwe mwenna abanampeereza abaana bammwe tukolagane nabo era nja kukola ekyo kisaanidde ab'empisa omuwulize ate nze olwawa n'otowuliraze kyolwa ku blogging n'omala emyaka mingi ng'owemula abawemudde bangi bakyawemula kampani zaffe zitandife zikola nja suubira okuddayo era nja kuddayo ne komba kange egenza benchmarking era Sweden ejja kyagala nnyo yes thank you so much tubadde isima all access omu ku babloga naye ali mu kukola bagamba life after campaign bagenda gwa yewuuno tetuyinza gwa Faruku ate bino betuliko to getting the dollar no deep. This is a directorate. Buli mwaka etikkira bano abantu abatikkirwa siba graduate ate zino certificate ziri equivalent to S4 S6 to diploma nti woba wava mu kyalo nga tewasoma nojja ku kitundu ne weekolera erinnya nga wandiyagadde okwesimbawo naye nga otya ebitabo byo jangu oyo oyitire muno kati bino biri equivalent to S6 level 1 equivalent to S4 mwagala basoma batasoma twagala tu improving human skills tezeetaaga genda nnyo mu kibiina kubanga omuntu asiiga sibyawandiika siiga yes kale Ssebo tubadde wano ku ham muzikiti gwa ham lamusija kwagala nnyo yasiiga tubadde kwatwa ekisozo tupate konsala bagamba abo boyina byonna byotunda biri mu mbeera nnungi bakubireko kati ajamisi tulamusiza nnyo Yasini gyali Yasini gyali seeka agamba ki oyitawo omutolere ku salaamu musiraamu waali mutolere ku salaamu haja abadde mu bize naye musuubira okujja for inspection alhamdulillah yes naye nga abasiraamu ku lwokutaano olujja fasabirila gujja kuba guwedde haji yabagulidde ka kapeti kali ketugenda oteeka mu kisaawe ne muno oli omwana yasukka kiraasi ako kategedde akakapeti ketugenda oteeka wano katuuse dda kale tujja kulambula nga guwedde amiina omulimu gwakoze mufaanana gutya tweyanza nnyo tweyanze